okusingira ddala tubuuza abakozi be Uganda abalina emirimu gye bakolako gyonna, bannaffe abalina bu business obutono, abalina business ennene, bannaffe abalimi, bannaffe abasuubuzi, bannaffe abatunda ebya plastic, abatunda ebya wood, abatunda buli kika kyonna nga kya business, tubabuuzaako mu ngeri y'enjawulo. Nga bwe mumanyi nti omwoleso gagadde, gwe mwoleso ogugatta abantu bonna era nga tegusosola bizinensi yonna, gukomyewo nate. Omwoleso guno tugenda kutandika nga nnaku z'omwezi 16, ate omwoleso gugenda kugwa nga nnaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omunaana. Kiba kitegeeza nti kati wano we tuli mu kweteekateeka okulaba ng'obudde bukyali, buli muntu okwata ploti ye obudde nga bukyali. Omwoleso gwa bibajjo bajjo kitegeeza nti buli muntu mu lubiri agenda kufunamu ploti ye gy'abeerako nga yankalakkalira. Bw'ogifuna kati ogiteekamu by'oyagala nga bannaffe abalunzi, abalimi balimyemu, bagenda kuteekamu bu modo farm obutonotono. Bwe mbasimba ebirime byabwe ffe abantu kwe tugenda okujja tulabire nga bwe balima sukuma wiiki, bwe balima nnyaanya, balima bijanjalo, soya n'ebintu ebirala byonna. Omwoleso gwa leero gulimu ebyalo era nga tuyina Karamoja Village, tuyina Busoga Village, tuyina Kigezi Village. So kitegeeza nti buli muntu yenna agenda okujja Buganda Village, tuyina Agriculture Village, tuyinamu ebyalo. Buli muntu yenna agenda okujja, buli muntu ku kyalo gy'ova oli wa ddembe okujja n'obeera ng'oyingira mu kyalo ky'abantu ne bakulaba n'oyoleseza mu kyalo kyo. Tuyinamu ba corporate abagenda okubeera ku corporate wing, abagenda okutuula ne Kabaka. Ssaabasajja Kabaka w'anaatuula nabo we bajja okutuula ba corporate baffe batuule naye. Tuyina mu street ezigenda okubanga zitambula street ez'enjawulo, street AB, street AZ, tuyina mu street AY. Ezo street za njawulo zonna ziri mu mwoleso guno. Omwoleso gugenda kubaamu abayimbi ab'enjawulo, tugenda kuba buli lunaku tubeera na entertainment. Omwoleso gugenda kubaamu embalaasi, endogoyi, engamiya, ebyokuzanyisa by'abaana n'ebirala byonna ebintu bya business. So kakati olwaleero bannaffe bonna twagadde obbalaga ttiimu. Ffe tetugenda kubeerayo ffenna, naye omuntu omu agenda kutuukako, omuntu oyo alina okuba ng'ali smart ng'anyumye kubanga muntu wa mwoleso gagadde. Ttiimu yaffe gye tukola nayo leero twagadde omuntu aleme kuba simu atono y'ani. Twagadde tubaweereze ttiimu nga nammwe mugirabye era olwaleero tubaweereza ttiimu ezigenda okujja ku faamu zammwe n'okutukubirako. Omuntu osobola okutukubirako n'oyogera naffe ne tukuweereza omuntu. Abantu bano bonna be mulaba be tutudde nabo bali set. Gwe essimu zaffe ez'omwoleso gagadde gikubeko tukuweereze buweereza muntu w'oli, teweetaaga kutambula nnyo. Gwe kasita otukubira omuntu agenda kutukaka awo akurejesalinge akuwe ploti yo w'ogenda okwoleseza nga tewali yadde kutawaana kwonna. So kye twagadde mwenna okubatuusaako olwaleero okubalaga nti omwoleso gagadde guli ku sipiidi nene. Aposo Mitego Central ngo Patrick aludde mu kintu kino eky'okuteekateeka emyoleso egy'enjawulo okwegatta ku mukwano gwange ono luba. Omulanga gw'abannayuganda tulina bbenda za kala ssatu: bulaaka, yero ne red. Bw'obanga okyali mu kizikizo obeera mu bulaaka, bw'obanga omaze okumulisanga Uganda olwaleero obeera mu yero. Bwe bikuddugalira okugamba muno gyali tufaanagana omusaayi. So nzize mu kitongole ky'okubeera nti tufaanaganya omusaayi, ffenna tumaze okwengera mu kwolesa n'omukuteekateeka. So njagala nga nkubiriza bannayuganda ku mulundi guno gwokka nti ekitongole kya Ministry of Trade kyo ŋŋenda kiremerako onalebubahati akimanyi era bulungi nnyo nti yakulira amakolero mu siteeti, mukimanyi bulungi. So onalebubahati gw'oli wange nnyo, tuli ffenna tuli mu ofiisi emu. Njatuddire central government tujigatte n'obwakabaka bwa Buganda tubeerenga tuli omuntu ogwo, kubanga eno bendera yaffe ffenna tugyetaaga. Bwe tunaaba tugasse bendera yaffe okubeera ey'omuzinzi, tujja kulaga nti ekifaananyi eky'okweyawulayawula buli kaseera kimaze okuvaawo. Tugezeeko kulaga ne East African Community amazima nga bw'ayogedde nti Kenya, Tanzania, Rwanda, Sudan tubeetaaga, babeere nga nabasobola okujja ne baleeta bannaabwe. Bayizaabwe namaze dda okukunga ab'e Rwanda bamaze okubanga batandikiddwa ku lisiti, ab'e Kenya aluya amaze okufa okonfaminga. So twagala ebitongole eby'omu ggwanga lyaffe
ne mu East Africa ne Africa kuba tuli ba pan African but tuba ne pan African system tuba tso kuzimba chintu echo muzinzi era nsaba saba sija kabaka olubiri olwo tulufure ngalwa bana Uganda so sirwa yu wa Buganda yoka so neba za lubaki ono okubandi avude nga mu private sector okubanga imide ngo musajja okutuga tafembi professor aposunike manyagange mukama abampero mukisa nsinza mu Uganda National Brokers Association ngenda college.